Ngabe tuasala ono mugataliko nfufu bulilu wakuna na Omukenkufu Julius Nyanzi owa Prof by Research asangwe kikwetolio mall okukula gengeri josobulo kugata omutindo kubintu ebikwetolo de neweyo lero musimbi omwaka guno ogutandise lero katukulage buoka mula buto mubinyebwa kwa onyiriza nyo mu mwaka mpya bidi abiri mwesatu njagala insimbi ziwome njagala obulamu butuwomere emirimu gituwomere ebintu byonna bibe taratibu sana ngabe tuzze tulaba okuva ku mwaka ogwedde mu kanyomero k'Omukenkufu tuzze tugata omutindo ku bintu ebitwetolodde twatandika n'emwanyi ne tudda ku biryo by'ensujju ne sunflower ninga bino byonna ebyuma obifuna ku Prof by Research ku kibanja mpola nawe n'otandika we emirimu ninga olwaleero tugenda kuyiga okugata omutindo ku binyeebwa ebinyeebwa mu birimye abalamu bisubula abalamu bitunda abalamu manye abatunda ebinyeebwa naye nga omwaka guno omupya twetaaga okukola n'amaanyi ekyuma kiwagala kyuma katuba wagale mu kanyomero k'Omukenkufu n'omulundi guno wetaaga kyuma kyokka ekimukamulamu ekiri mu busobozi bwo ng'ate Prof by Research yabikuleetera weebiri n'olwekyo nga tunaagatta omutindo ku binyeebwa twetaaga oil press machine waliwo ennene eri kamasho ekola lita ano olunaku n'entono ekola lita kumi era ng'ebinyeebwa bino oba obifunye tebyataaga dryer nga bw'olaba emmwanyi mu kukamula buto w'emmwanyi nabagamba twetaaga dryer ne bino kasita obigula ekyekyetaagisa kujja ku Prof by Research tukuwa ekyuma ate n'ekisingira ddala okuba ekirungi ekyuma kino tukikuwa ku kibanja mpola ate n'akatale ne tukakuwa olitusanga waffe okujjako ku Bukedde TV Agataliko nfuufu katutandike okukamula ebinyeebwa ebinyeebwa bubu maze wujenga mabintu bwebintu bwebitambula sagala ebintu bibe bizibu nnyo tekemu ebinyeebwa kiyitirivu kabuto katandikirawo tekayirinda lwaki bakuseera buto ng'osobola okubanga oweeka mulira buto woono ekyuma weekiri ku Prof by Research buto nayina emigaso mingi nnyo buto w'ebinyeebwa ayamba okusiika emmere neefuna akaloosa neefuna eddekende neeba nga mpomu nnyo ate gwe naawe ali eyo anoonya vitamini E ajjudde mu buto w'ebinyeebwa kitegeeza gwakola ebizigo mutabule mu bizigo byo abantu banyirire tukoye abaana bawala okudibira ku luggya batere mu buto w'ebinyeebwa ate gwe akola apeta teka mu buto w'ebinyeebwa apeta ajja kuwoomera abantu akola ebirungo by'emmere afumba oyinza obutagula binyeebwa n'oteekamu akajiiko kamu bwoti mu kyennyanja mulungi nnyonnyo ku lususu ate nga bw'omuli atalwaza mutima taliimu kemiko talina masavu mabi kitegeeza gwe omulwadde w'omutima jangu weegulire awedde ku Prof by Research oba sinakindi weegulire ekyuma otandikewo factory nga owekolera buto w'ebinyeebwa era mu mbeera y'emu gwe atalina mulimu mwaka guno tandikawo business weti nawe ofune address nti mugenda wa tugenda wa Barunaba omukozi wa buto w'ebinyeebwa ekyalo kikumanye olw'ensonga ennungi abalimi tebaddamu kubadondola tekinologiya yenna tumusanga w'Omukenkufu jangu wefunire ku byuma wamu n'amagezi gano era nga bw'ogula n'ekitabo sente zimera ku miti tewetaaga gatta mu kintu kyonna ali taratibu ali supa ali nacho ali organic wanofuna oyiro wanofuna ebimere bikeke jukira bikeke bino bya bulamu kine chuma cha stainless kisingira ddala aba bakozesa obuuma obusigala mu binyeebwa ne bulwaza abantu wano bo bigobye wano so wano bitunda nga ebinyeebwa ebisekule ate wano buto n'omutuguza ku Prof by Research opakira bupakizi mu kidomola ngoleta ku Prof by Research ngali tatujukuwamu emitwalo ebiri ng'ekidomola tukikuwamu emitwalo ana ate naawe ayagala okakozesa obukozesa osobola okusanga akawedde ku Prof by Research ebintu ne biba taratibu sana kanesigenga nako n'amakola agawerako gasobola okuva mu buto nga bwe tugenda okutandika okukulaga olw'okuna olujja.